Nkwaniriza nnyo mukwano gwaffe ali ku Bugere TV akawungeezi k'olwaleero. Pulogulaamu kabbinkano ekutuuseeko w'owooli kaakati. Munsaasire, ntandiseemu leeti muko, batuba twetereeza nga omugenyi waffe omukulu owaleero atuuka era ng'amaze okutuuka. Ebiri mu ggwanga tubimanyi byonna ebisinga obungi ate nga bizibu ebigwa bitalaze. Kyenvudde nfuna omukisa netukyaza Oweekitiibwa Right Honorable Robinah Nabbanja ajje wano atubulire ensi w'etuuse. Uganda eragawa? Abantu twebuuza ebintu bingi nnyo. Abalala boogera ku kasasiro nti kya bugagga, enseera zigagawadde yaziyita mu kyo, naye ate ffe kitukaabya bukaabya. Kati mu nnaku eyo mwe tufunidde omukisa ogwo okukyaza Right Honorable Nabbanja, naye natajja yekka, aze ne Minisita Lilian Abay, Minisita omubeezi w'ebigwa bitalaze. Ye Nabbanja mukimanyi nti yakwatibwako ye Prime Minister, naye n'obigwa bitalaze bikwata ku gwe nnyabo. Nkwaniriza mu programu ya leero era nkusaba obuluze ku bantu baffe. Nkulaba olina muko obulala? Tokoye. Nze mmalagako abatulaba mwenna mukkirize mbalamuseeko ate era mbatuuseeko okulamusa kwa Mukama waffe Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni antumye okubalaba ate n'okusaasira nnyo abantu b'ekiteezi nakyesanga nkisanja nakisanja nakyasanja yes yeah. Ebyalo ebyo ebigwiriddwamu ekizibu Mukama waffe President information yagifunye era twagala okusaasira nnyo abaka ab'oluganda abako n'emikwano abafiiriddwako abantu baabwe ku lwa gavumenti ya Uganda, ofiisi ya Prime Minister n'abantu mwenna mwenna bana Uganda. Nkimanyi ensasa geno yabatadde wala nga bwe mumanyi tewali abadde akirowooza, tewali yakitegese, kyabaddewo ate tulina okukikkiriza. Ntambudde ne muto wange muwala wange Honorable Lilian Abay ayasooka okutuuka ku site ekyo njagala kimusiimira kuba ye ku lwomukaaga yasiiba eyo ate ye musaayi muto akyalina amaanyi mangi. So we are taking advantage njagala okusiima okudduukirira abantu abo ng'omaze okuwulira ekikangabwa kino. Kino ekikangabwa amazima ga Katonda muggulu si kirungi okufiirwa abantu kuba abantu abafudde essaawa zino wetuviiriddeyo ng'obudde bwongera bali 25 abaakafa. Of course twataasa abantu 18 abaavaayo nga balamu naye bangambye omu yatufaako mu ddwaliro. And so kino kikangabwa ate nga kiri mu kibuga wakati kubanga awo ekiteezi si wala nnyo n'ekibuga yadde kirimu wa Kiso district but that is metropolitan area. So n'olw'ensonga eyo nsabe njagala kusaba Lilian ayogere ku byategese then nange nkomewo oluvannyuma muwulire ku ddoboozi ly'omukyoli ng'ayogera Oluganda naye nga tubasaasidde nnyo mwenna tunyoleddwa wamu era tusaba emyoyo gy'abagenzi Mukama agiramuze kisa. Amiina. Nnyabo Oweekitiibwa Abay. Webale nnyo maama era kitalo nnyo munnange. Ekisooka kye njagala basuubiza nti gavumenti erikola enteekateeka zonna okulaba nti abantu baffe bayambiddwa. Ffe nga ministry ku OPM olwaleero twagabye emmere ne ebirala byonna bikwatagana ku okuyamba abantu nga kuliko ne blankiti, kuliko ne sepichi, sowaani n'ebirala byonna ne solar lights ng'eva ku Red Cross.
Ate chenjagala okusaba abakulembeze abaloko leaders bona tuveyo ku bya politics. Kino kiseera kya politics. Tukwatagane tuyogere olimu emu tulabe nti abantu baveyo ku buffer zone ku area gye bagambye nti okuva ku land hill meters ga 200 meters oveyo oje ku tent government yatekwa nga temporary shelter kuwanga jakuba kizibu nnyo okulira nti ate abantu bafunye ekizibu lwakuba baganye okulira nga government eteekateeka ya government jakuba kizibu nnyo era kye nsaba nti oba oli mu opposition oba oli mu NRM tuyogere oli mulemu okulaba nti abantu baffe bali safe nga nvudde ku nsonga eyo njagala kuyogerako ku nsonga za security waliwo abantu bali batandise okuyogera ku bya okulaba nti aba security bangi nnyo ku site era security kyetaagisa kubanga waliwo abantu bava wabweru bajja tebabaddeyo naye bo bajja kubanga balina plans ndala abalala bayagala n'okubba omanyi abantu engeri gye basobola kubeera naye olidde nga waliwo mukulembeze omuga ayomba ng'agamba lwaki security nyingi nnyo wano lwaki gavumenti eleetawo poliisi ne basirikale era security eyinza okubeerayo ku site kubanga tukyali kukola waliyo ate ensonga ndala ebyokumenya amanyumba ate njagala kuteekayo record eyo straight nti gavumenti teri kumenya amanyumba lwakuba yagala kumenya amanyumba y'abantu ennyumba gye badde bagimenyise kubanga badde balaba nti bafuna access okufuna access okutuukayo ye basobola kukola okuyamba nti tujjako mulango dead bodies so that we can speed up okuyongera maaso okukola emirambo okulaba nti tukola emirimu gyaffe mangu naye ekisinga sawa zino gye njagala okusaba nti tukkirize tuveeyo ku site kubanga aba engineers ba KCCA ne ba brigade UPDF brigade bajja tandika okukola okulaba nti cracks gye balabye bagitereze ereme okuleeta ekizibu ndala so njagala kusaba abantu muveeyo mujje side eno government ku office yange ya disaster tulina nteekateeka tulina mmere ejja kumala tulina buli kimu esobola bayamba ku welfare zamu mujje tubeere wano ku tents nga tunoonyamu engeri gyetufuna everlasting solution permanent solution ate maama wuuno abadde ku field nga mumanyi omukozi ate ye yali hands on so tujja kufuna lukiiko zaffe nga ku OPM nga ne pulezidenti naye ajja tulagira kyokukola nga eri permanent naye kati ku nsonga ekwatagana ku ebigwaga tebirazze kiri ku emergency response ekintu kyoyinza okukola kati saawa ezo ne ekyogenda okukola ekiddako kati saawa zino tuli kulaba nti tujjeyo the bodies which are buried n'ekiddako katebeera plans okulaba nti kasasiro oba tufuna walala oba tugenda mu energy renewable energy ebyo naye sawa zino katusoke tukwatagane tukole emirimu okulaba nti abantu baffe bali safe kati kantandikiraawo njagala otandikiraawo ekitiibwa naye sookoleke njagala okusiima pulezidenti w'eggwanga ekizibu kino bwe kyagwawo ku lwomukaaga yankubira simu n'alagira ngenda kubibannyonnyola tukoledde ku pulaani nga naye pulezidenti yatulungamya bwe nafuna simu eyasooka yava wa inspector general of police omukulu IGP akulira poliisi mu Uganda nangambe ekizibu kiguddewo oluvannyuma lwa ddakiika nga asatu nze namanya saawa satu kumakya nali siriiwo nali ntambudde nga ngenze kagati kakati saawa eyo yennyini
nenkubira bekikwatako mu ofisi yange nenkubira omukuru permanent secretary mukuru balaba wa ofisi ya prime minister naye nanyamba ko kutegeeza bekikwatako bonna nenkubira omukuru wa red cross okwangu yenteekateeka zonna nenkubira abakuru abakwatibwako mu KCCA nzijukira nakubira ku luyimbazi nenkubira minister we Kampala nawe nakukubirako nga tuteekateeka nenkubira police okwangu ya excavators nemuga IGP ekisooka excavators kubanga IGP yali akamala okuva ku simu yange ne nefuna esimu simu yange munaye abantu babeera nayo okuva ekitezi wenyini era nga omuntu ayogera kyekimunaga wali abantu abakyayogera wali abakyayogera amaloboozi agamugazikira mama mutuyambe twasooka kufuna excavator emu ya police kubanga excavator zaffe ezimu ziba zikola enguudo nga ziri wala naye olunaku lwe lwazibira olw'olwomukaaga twali tulina excavators 8 essaawa ya leero tulinayo excavators 12 ezikola omulimu gw'okusima naye tusanze okusoomooza olw'enkuba kubanga waseerera nnyo enkuba etawaanyiza nnyo naddala olunaku lwa leero olunaku lwa jjo we lwazibira nga tulina abajjeyo emirambo 22 olwaleero bajjeyo emirambo 23 kati okufiirwa abantu 23 si kintu kitono bampadde statistics wano UPDF yatuwadde excavators 2 njagala okubasiima police yalese excavators 3 KCCA yalese excavators 3 minister ya works yalese excavators 2 siko ise company nabakubira nzo gwange gubadde gwa ku mobilizinga ku simu kubanga ato tunakulwa jona sangi bwangenzi ehoima ero kukikirira president babadde batekako bishop omujja abakristayo bafe ababunyoro kitara kingdom so saso bula kubira okulu omukaga ikusandi naye mbadde nkola nakolera ku simu eno company bagita siko bagita Chongqing international ne kodrosi oba ccc bagita China Communication Construction Company kale tuina excavators 12 ku site yadde bangambye mu yafunyemu mechanical problems naye ziriwo 12 kati olwaleero nkwanaganyiza ekitongole kya ministry ya agriculture ekya mechanization kuba nabo balina excavators batuweze excavators nga 17 nze manyi nti ezo excavators 17 bwetunaaba nazo enkya katonda n'atuwa obudde obulungi omulimu tusobola okugutuusaako we tugutuusizza si mulimu mutono naye nga tujja kugezaako era gavumenti yaffe nze nkimanyi nti eyina obusobozi era tujja kukola omulimu ogwo bulungi tulina water boozers 2 okuleeta amazzi naddala abali ku kampu water booze emu yavudde mu ministry ya works endala yavudde mu KCCA tulina tents 5 eziri ku site saawa zino etents 5 ezo zirina zituuza abantu 12 buli emu za red cross KCCA yatuwadde mobile toilets njagala obasiima 2 nga za 3-seater ofisi ya fenga minister bwabagambye yatuwadde mmere yatuwadde kilo emitwalo 4 ejakawunga ne kilo emitwalo 2 ejebijanjaalo ate ne taplins red cross n'amatundubale ne taplins baasonyiwe olunyolo lugira n'oluzungu ne lwitamu kakati red cross yatuwadde blangiti saucepans nets bed nets obutimba bw'ensiri sola yatuwadde ne sola obusola lamps UPDF ate yatuwadde lita 15 ez'amafuta ofisi yange ya prime minister ne tubawa lita z'amafuta okulizanyisa mashini ezo 12
ministry ya works yatuwadde lita 13 KCCA yakatuwa ko lita 4 naye batusuubiza lita 13 tuzisuubira kakati ebitongole byonna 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 nga bwe mubimanyi because njagala okusiima abantu ba bulijjo general public kubanga ekizibu kino bwe kyagwawo bebaasa okukuddukirira era abantu abamu baabataasa kuba twasanga bakataasaako abantu nga basatu bana nga bakozesa enkumbi n'emikono abantu ba bulijjo njagala okubasiima singa abantu bonna baakolanga ng'abantu baawe kiteezi baafaayo baaba baakuba enduulu naye nabo ne batandikirawo ne beteba mu mulimu gw'emirimu era twataasaako abantu abamu waliwo abaana babiri basatu omwana omu baali bamutuma agende aleete ekibiriiti n'agenda ogenda okudda nga talabawo w'abadde abeera omwana taata we maama we bonna baawedde mulenzi myaka 8 omwana omulala baali bamutumye buto nga bamutumye n'ekyokuliira ku kyayi n'amajaani era amajaani agalina mu kaveera naye maama we n'abaganda be ne baani bonna kyabaziise tebanaba kuvaayo omwana omulala poliisi eŋŋambye nti oyo simwogerako bingi kubanga waliwo abagambye mwana waabwe nyina abaana basatu ewange waka ewange nabbanja babampadde eyo ku kyalo abakulembeze ne bagamba ate nabo tebalinawo babeera kubanga bonna baabagambye muveewo n'abalina amayumba bennyini twabagambye muveewo kuba bali ku risiki so abamu twabatadde mu kampu eri abalala bakyatambula bali mu mikwano gyabwe abalala bali mu b'enganda zaabwe and so twakoze kampu ekiteezi ku primary school okuyambako abo abantu betusuubira nti balina okuyambibwa of course okusomooza okulala okulimu nti abalala bavudde mu bitundu bya wala abamu bavudde Busoga abamu bavudde Wafeeyo waliwo nga nze nvudde Hoima omuntu wange yafudde wano nawanga erinnya lye y'ani kozi tuga wavudde Hoima Wafeeyo kati omuntu yafudde wano n'erinnya nga olyerabidde ng'ate muganda wo omulala musanzeeyo ku site ne mugamba nti ng'akaaba nyinyi abantu bange tuli bajabatola bafudde bali omu basatu ne muga amannya gaabwe omu musajja mukazi atya you know nga naye tabitegeera and so ebyo byonna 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 kusoomooza nti abantu abamu balowooza nti byangu okwesiba ku bantu oba n'olimba gavumenti ekifo ekyo twabala abantu biseera ebiwedde ebyo twabala abantu mu census abamu badde bagamba wano tebaabalawo naye bwe tugenze mubali ababadde baga nti maama baatubala ffenna so records tuziina ate tetujja kubuzaabuzibwa arekodi weeziri tujja kukebera zino bana abakulembeze ze bawandiise aba LC tukompeyaringe ne rekodi gye tulina olwedde aba Uganda Bureau of Statistics bamaze dda okutuwa amannya so abamu tujja kubategeera waliwo omukazi omulala ga nti nze nali eri eno gye baasenda abantu mu ntobazi ewa enansana side the bayitawo lubigi agenda ava lubigi nenzija eno nyina yakayumba kange ate nakuba ŋŋambye bakamenye nimuganga kabadde kenkanaki enyumba yange nimuganga eriwa nga bokukyalo tebanamutegeera bulungi naye tujja muverifayinga kakati kyemulina okumanya bannayuganda nti gavumenti yaffe ya NRM efaayo waliwo bempulidde bagamba nti tetufuddeeyo nze omutima gwange gugamba nti tufuddeyo okusinziira ku bwangu bwe tukoze n'abo abantu 18 tebaali taasiddwa era njagala okusiima omukyalo ono n'okusiima abaadduukirira poliisi amagye aga SFC
nagafu agabulijjo n'ebitongole byonna ebya security kuba tukoledde wamu ne KCCA olwaleero twakoze olukiiko nakiyaliza olukiiko bwe navudde ewaffe natuukidde mu lukiiko yadde nga nnyina maama wange omulwadde so twatuuse mu lukiiko bwe twatuuse mu lukiiko ne tuteesa biki bye tulina okukola saawa zino abyogeddeko ebimu essaawa zino tuli mu kulaba nga tumala omulimu oguliwo okulaba nga abantu baffe bonna kuba sisuubira nti wakyaliyo omulamu olowooza kyasi gye ziri ababikibwa ababikibwa ettaka bonna twagala kulaba nga tubajjaeyo ekyo kimu ekyo tugenda kikola kubanga mani power weeri ate olwaleero mukama wange president yalagidde nti bakole emisana n'ekiro and so that means tulina okukola shift bbiri oba ssatu ngono excavator operator bwakoowa ng'agivaamu ng'omulala agiyingira kuba tumaze n'okuteekawo lights ezigenda otuyambako okukola omulimu ogwo ekyokubiri tugenda okulaba nti abantu baffe abaliwo bakaawunawo waliwo omusajja omusiraamu erinnya ndyerabidde famire ye abantu musanvu bonna baaweddewo mutunuulidde musajja wattu abaana omukyala bonna baafudde asigaddewo yekka kale abantu abali mu mbeera ng'ezo gavumenti ejja kulaba bwebakolako naye nga president alina kyakozeewo abantu bonna abafiiriddwa abantu baabwe emirambo ne givaayo ne bagikileeminga nti gwe guno pulezidenti yagambye agenda kubayambako okuziika buli muntu yenna afudde ne miliyoni ttaano ate abaalumizibwa waliwo omusajja gwe mbadde naye nammwe ndabye mumulagakaawo gwe azze n'aŋŋamba nti nze mukazi wange y'ono andaze n'ekifaananyi n'omwana y'oyo nga mukazi alabika bulungi emirambo teginavaayo naye nze nawonye abantu bansiseeyo nasooka nindabanga ekitaka kijja ninjagala ŋŋende mu nnyumba kale bwewulira sitoori ezowulira nga ddala kikwasa ennaku and so njagala okusiima pulezidenti yabawadde miliyoni ttaano ttaano abamu tebanazikileeminga abanazikileeminga tujja kuzibawa tujja kugezaako okulaba nga tuzituusizza ku bekikwatako kino tugenda kikola kuba kati emirambo egisigadde wansi eyo okujjako okukozesa DNA kubanga sirowooza nti gikyafaananika naye nga tujja kugezaako okulaba nga ab'eŋŋanda abamu baana bakyayambadde kubanga kirabika nti abantu ebbugumu lyabasukkako ne bambula abasinga bavaayo oluusi nga tebambadde emirambo egimu bagijjayo nga tegyambadde kitegeeza nti ebbugumu nga bw'omanyi kasasiro lyasukka oli naayagala yeyambule naye naaziyira so abamu tebambadde and so omuntu oyinza omumanyira ku lugoye oba okutegeera ku feesi naye kati simanyi nti oba bakyali bulungi and so tujja kukozesa abakugu kuba tubalina okukozesa DNA ekirala nga bwe mumanyi nti omulimu guno si mutono tukozesa abakulembeze ab'okukyalo okulaba nga abali obubi nga wano bwayogedde abali mu mita bibiri okuva kasasiro olunyafu olwedde lulaga eri waggulu so twagala baamuke baamuke okutuusa tetunalaba nga tewali ddenja baveewo baveewo kati bagenda batya bagenda kuvaawo kugenda mu tenti kubanga tulina pulaani ekendeeza olusozi olwo oba ntegedde kyentegeera kitegeera oba nkyogere twagala lukendeeza ate tuteekemu terasi oba terasi nkiyite ntya oba tugambe kitya kikimanyi terasi kati ekyo oba obudinda okuteekamu amadaala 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 kituufu amadaala n'owekitiibwa amadaala omukyoli wange nowulidde nga bayogera amadaala ate tujja kusooka okulaba nga kasasiro ono aliwo saawa zino tugula omwala guno era babadde bagugula okutandika n'olwaleero kuba amazzi gava eri omwala kale gutulemeseza mu butuufu naye abantu basenga mu mwala omwala mwennyini
abantu gye babadde babeera. So abakulembeze baffe mu byalo eyo n'abantu ba bulijjo obulamu bwe bugagga. Omuntu okusenga ku mwala babadde mu mwala nga gye bazimbye kwega eri vale bweti naye waliwo omwala amazzi gayitawo rudde eri emabega waliyo ennyanja and so waliwo amazzi gye gayita omwala era nguyimiriddeko ng'amazzi gayitawo so tusazeewo nti excavators nezimu zigogola omwala ogwo amazzi gagende kati eno walemu okusookinga basobole okusigala nga bakola okay. Emmotoka zisanze obuzibu okukola kati ezo ze short term plan tujja kwongera okubawa ebyokukozesa era olwaleero bwe ŋŋenze eyo abantu babaddeyo basuzeyo 36 mu camp 36 last night so we tuviriddeyo nga bali 49 in fact 51 waliwo omukyala abadde agenze okuziika ababe bw'akomyewo nga talina gy'alaga baawe n'omwana kati bw'akomye nga talina gy'alaga n'abeera 51 so saawa zino mu kampu ndese mukubanvu ddeyo 12 ndeseyo abantu 51 abantu abo tugezezaako okubawa kale akasente akabatandikisa 22 buli muntu kuva mu ofiisi ya prime minister naye era ezo nazo za muzeeyi kubanga singa teyantiikayo era saalibadde nga nyina access ekikwata kulaba obwo kyebadde kusaba wekitiwa prime minister ogereko abantu abagamba nti bagobebwa mu kifo ekyo anti kakati abantu baagala babeere wali basime gureda zisime nga bali kuli kati tunaakola ddi so tubagobako okugenda distance ekifo ekyo kibeere secured basobole okusima naye kati onoosima abantu bayimiriddewo kuba abangi ate omanyi kyebadde bakola olwezi nga basanzeyo omulambo bo bakwata simu zaabwe ne bagenda okuba bifaananyi ate bayimirira ddala ddala ku kifo kye bali kukikolako so kati poliisi bagamba muveeyo tuyongera maaso okukola emirimu naye nga twateeseganyiza ne poliisi ndowooza AS wabaddewo etugamba nti bano abafiiriddwako abantu baabwe bamanyi ennyumba yaabwe webadde ebeera okwanguirwa kubanga omu omusajja bamutaddeko nga yabadde esaati ya red bamutadde ku greda nibo ngaatulagiri nti nze mbadde mbeeraawo kuba oba olabawo nga nti that's my area kati tunoonyaawo ate egyo emirambo esatu era bagifunyerwa ekyo okusinga okusima buli wamu okay. So okukendeeza ku mulimu okujjako nga twataddeko akulira operation eno omukulu Mwesigwa Mwesigwa Frank yes Mwesigwa yajja okuvunaanyizibwa naye titwagalayo bantu bangi tukimanyi mulumwa naye twagala mukkirize abakulu bano abakola omulimu bagukole tulabe ng'abantu baffe bonna bavaayo katwasazeewo okukola pulaani ya mirundi ng'esatu kye bayita short term medium term and long term short term njogeddeko awo nkwebaza tugenda kwongera okufiidinga abantu abo tubatadde mu tenti abakazi n'abasajja abadde wamu naye kati tenti endala baazireese abasajja bajja kubeera bokka bamaama n'abaana baabwe bonna bokka bwe tutyo tutaddewo ne medical camp abalwadde okubajjanjabira awo nze ŋŋamba nti kati kampu yaffe eri set ne kuliko standby ambulance n'ambulance weeri tutaddewo n'amazzi tusobodde okuteekawo buyonjo mu kisaawe kya Kiteezi primary school and so njagala okusaba abantu nti bakkirize gavumenti ebalabirire ekyo kimu naye si bonna bamala kuverifyinga waliwo ttiimu ya Red Cross ofiisi ye eya ebigwate biraze ofiisi ya prime minister KCCA waliwo abakulu kuva Wakiso ne ba LC babamanyi tojja kuva eri eri ewaffe kaŋŋambe mubende oba kakumiro oba kaaluguuza kaaluguuza omanyiiyo tulinayo ekyalo ewaffe bakiyita kijolya ekyekijolya nti ovudde kijolya eri ewaffe kamuseenene nti oze
ntinawe ba verifying ntinawe ba kufude ko wali banji baba de banga they got like 30 people who are fake so abantu abali fake to basaba kale je mutwala mukisa guno kujja ati kutataganya records okay kakati short term yeyo yeyo yebewed tugenda kumaliza omulimu gwe tukola okay tugenda kulaba nga wali kitezi ikinaka nicho tuchungira ko wansi ikikasasiro duringa rusozi muteke muna it's a mountain yeah tuteke muna amadala ate waliwo kitezi waliwo ekanya zetwagala basime kuba ate tulina kutugenda teka kasasiro twagala basimeko bambi tenga bidamu bina katika sasiro ono lero bamuiwe yonga bayi wansi mchinya erebye bimoto kabigenda okuvaawo omulimu oguddako kusima kubanga era wali kumpi wali kumpi nawo basime tufune we take ne kati tusaba immediately banna Kampala omanyina ndi munna Kampala neita munna Kampala ya Demba ka musenene eriye wa banna Kampala no nu mwali averiye wa fe ekitugo go very mitiana life na tuli banna Kampala so banna Kampala nali Japan ebisera bye mabega nembera ku primary school emu ngabana abato ba myaka 8 5 basobola okusosola kasasiro olibwa amalo okulya nadira mwenye walisa plastic nadira kauma na akateka mu box omugenda plastics nadira wanywele de ka soda na ateka plastic ebine emere sigaddewo tujitenga plant material nagiteka mu box endala kakati omulimu ogwo tulina ogukola twagala tukola ki tamwagala kubange ekyaletereza kasasiro ono okutambula mulimu ebichupa mulimu ebivera mulimu engoye mulimu kasasiro ina gwaliwe ate mulimu na bine ebivunda kakati ebivunda byavunzi sicho naye waliwo kino ne bokolo otye emyaka walimu bine gundi byabana Pampa. Biyo kiecho. Mulimu pampa. Now, kasasiro uyu. Omutavunda, omavunda. So katituwa gala kukola. In fact, mubwangu. Echo chiri chamangu. Toteka kasasiro wabi chupa. Ebiatika. Mubivera. Toteka bivera. Mubivunda plastic so kakati tugenda ate kino kiri immediate enchanga enda kuba n'olukiiko olwa KCCA bagende bangu basomesa abero si okugamba abantu baffe kasasiro avunda tumuteke yeka nekimoto kababirenga bakimanyi kino kya kasasiro wabikuta bya matoke na muwogo nerumonde kino kikasasiro kya kuteekamu bivera kino kya bichupa bino ebyatika ebichupa ngeza soda kyekyo ekimotoka and so tufunene we tuteeka era ebinye bye bina ekimu kigendagendamu ebivunda tubikozese compost manure ekimu kigendagendako ebya plastic tusobola n'obyokya ne incinerator ekimu kigendemu ebivera nabyo basobola obyokya ekimu kigendemu kale ebimu tusobola n'obikolamu amasannyalazi na kavundi lo yakole dala masanyala. What's your problem so many business agenda mass out? What does the way kizibu? Yes. Ne business agenda mass. Abasolo abakunganya bisasire ebyo babikolamu sente zenyini. Ne betagiwa kuyambibwa ku planning bwa okutekirwa tekirwa mass. Kaka long term plan. Yes. It's a long term plan. Nacho twachogeddeko naye kati sawa zino. Twagala abantu baffe batandika okusotinga kasasiro. Yes. Immediately ne Kampala encha tugenda kubagamba bakole mangu olukiiko ku lwokusatu oluteekateeka abakulembeze baabwe abakulembeze bagende ku lwokuna balagirira abantu kubanga mbutufu we cannot continue like this tetujja kubeera bwe tuti then ekisembayo ekiri short term cabinet egenda kutuula tulabe butya bwe tujja okulaba nti tusumbusa abantu abo. Naise bitongole ebikwatibwako ebya wano
twabadde ne World Health Organization, twabadde ne Red Cross, twabadde ne Give Directly, n'ebitongole ebirala byonna tugenda kubikubamu enduulu, tubadde n'abannaddiini, tubadde n'abantu bangi, naye nga ekigendererwa kulaba nga tukumaakuma bonna okujja okulaba ekizibu kye tulina, tusobole ffenna okubanga tutambulira wamu, kireke kubeera kya muntu gundi ne gundi ne gundi. So meeting gye twakoze twagambe tugenda kulaba immediate victims ba victims naddala bano kati ngaba abaana benjogeddeko, yes. Okubakolako data abaana bano njabateeka ku TV oluusi bazadde baabwe gye bali kuba bangambye omwana omu omuwala gwe bampadde nti alabika yabuze bubuzi abazadde be bangambye babadde polisi nga baga omwana bamumanyi. So kati tujjamu abazadde be. Okay. Tusigaza abalala babiri. Ne nabo baba gye balinga abaana oluusi basobeddwa tusobola. Kakati ekisembayo mu short term plan kwe kulanga kabineti etuula ne tusosowaza ekintu kino fena kuba kabineti yefuga ne tusala amagezi butya bwe tujja okukikola. Saagala kusuubiza kijja kuva mu cabinet tukitwale parliament naye kitegeere tujjanjulire tulabe tutambulira wamu ffenna. Of course eno cabinet paper egenda kuwandikibwa ggwe ng'oyambibwako KCCA ng'oyambibwako local government, of course that is the district of Wakiso, ojja kuyambibwako police, ojja kuyambibwako NECOC bana ababa mu office ya prime minister, ojja kuyambibwako amagye ne SFC and of course ne police. So kino kituyambeko okufuna lasting solution. Lasting solution eri yakola kasasiro oyo kumufuula ekyobugagga kuba kya bugagga, yes. Tetuna kifuna mu sente. Waliwo okukola oluguudo eyo long term oluva wano okutuuka ekiteezi Mpereerwe, yes. Oluguudo olwo twasangibwa twatandika dda okukola okuteekateeka. Atera nokukola kasasiro oyo KCCA yaleeta okusaba kwayo owa president nakkiriza bafune 60 billion alone okuva mu ADP African Development Bank. Tukyayinako kantu katono nnyo okulanga tufuna sente ezo naye nga twateekateeka dda era tujja kulaba nga tukikola. Waliwo emirambo gyaffe immediate egitannaba kubeera claimed egiri ku mochale teginafuna bananyirijo. So tusaba abantu ababuliddwako abantu baabwe ekyo kiri immediate bagende ku mochale basobole naye togendayo nga tulina akubuziiko basobole okubakebera oba mwe bananyini bantu abo abatufudde ku bantu munaana. Abalala bafunye ababa claiminga naye omunaana tegunnaba. So okujjako bwabanga alina kyayongerako mpozi nga ku nsonga ezo za mukyale nawulidde nko ku media house emu ng'ayogera ng'agamba abantu bali babasaba ssente 10,000 okufuna mulango. Njagala kuteekayo on record titewaliyo omuntu ayinza okusasula wadde 10. Oba ogenze omukyali ng'ogenda ne documents obeera ne ndangando oba buli kintu kyoyina okola ndangamuntu oba buli kimu osobola okukozesa ku identifyinga huyu naye tosasulako wadde 10 tewali ajja kusaba ssente. Maybe also just okuyongera okusaba ba neighbors kubanga mbaddeyo nga tugaba mmere naye ndaba aba neighbors bali kumpi ne tent wetutaddeyo tent ya Red Cross ate bo gabadde batulumbye nga banyiivu omuntu bayagala nabo bayagala ki bayagala mmere tusasireko abantu ojja n'otandika kusaba mmere y'abantu bali mu mbeera nga engeri gy'olaba si nungi. So mbadde nsaba nti aba neighbors nabo basasireko abantu abo kubanga ekiseera kino bali kugenda mu very tormenting moment. So de bajja ne bayogera bayita mu politics tuyagala nyama tetuyagala kawunga. So naseka usezi nga babanange kambaleke bade bakusaba bayagala kuyogera nawe ne bagamba ogenda kudayogere nabo
Na ye chensaba nti, chensaba nti babere ne mutima mulungi. Kwanga chisela chuncheta kabere ne obuntu. Okubera nga nawo olaba coach embeera n'ogamba nedda. Pozi nga mfunye mu ekintu mbayambeko. Nga engeri sobola tuli kukola. Na ye ofisi ya fenga OPM. Nyagala basubuza nti tugenda kukola buli kimu ekyetaagisa. Okulaba nti abantu baffe bali bulungi. Kakati njagala okusaba abantu b'enkumba n'eri gye nalabye bagenze eddundu eddundu nalabye mukulu ng'ayogera tebagalayo kasasiro saawa zino bannakampala bakyali emmere bannamukono bali emmere ab'entebe n'ennansana na wawona and so tucha producing a kasasiro bagambye we produce 2500 tons every day yes so njagale kizibwe kiri ekitezi baleke kitwalanga abantu manyi kati obulululi kumpi kitwala nti kiri political tutunulire nti twagala titwagala kasasiro ajja kufuluma era buli lunaku tufulumya tani eza kasasiro 12 mu bitaano nga bwe tunoonya long term solutions tubadde tusaba abakulembeze ngenda kwogera n'abakulembeze bwe Wakiso district ne abekatabi benalabye nga bagaana emmotoka okuyiwa kasasiro kubanga bw'obala eddundu wala nnyo saawa zino n'enguudo tezinakolebwa secondly bw'olaba distance okugenda ekijja kuba too costly wane enkumba wabadde kumpi in the short run kubanga tetujja kutwala kasasiro kitezi njagala tugitwaleyo kuba bwe tusima ebinnya ebyo bagambe kijja tutwalira kumpi myaka ebiri nga tukozesa singa tusima netubiziika ate netusima ewalala bwe tutyo kijja kutwalirako emyaka ng'ebiri n'ekintu nga bwe tunoonya long term solution kuba waliwo ba investors abajja emabegaawo nga baagala okukola amasannyalaze lwakubanga amasannyalaze baali baagala kugakola naye nga essente ziri waggulu ne conditions ne baleeta nyingi nnyo twagala kubaguza ku sente 8 ate amasannyalaze twagala abantu gabawere ku sente entono at least 5 cents naddala mu industries n'abantu ba bulijjo tukendezeeko so tucha negotiating naye nga tujja kwangu yako ekyo nakyo kijja kuyita katwina menvu is an area in Nansana twasindise ya abakugu ne bagendayo olwaleero okulaba oba nawo Nansana kumpi tusobola okuyiwayo ku kasasiro omu twagala tetwagala kasasiro waali olwaleero kyemanyi newo baafumbi endagala ebiveera buli kimu balinawo bw'otabijja waka okutuuka ennaku bbiri nga tusobola kubeerawo so twagala tetwagala abantu baleke kubiteekamu omuzannyo kasasiro ajja ate tujja kumufulumya ate tulina okufula bwe tumuteeka waliyo eka za 3 mu 2 ze baŋŋambye ziri ennansa n'eyo meevu za gavument enkumba waliyo 14 acres za gavument naye of course abantu ba bulijjo tulina obaprotectinga waliwo ekitezi 4 acres n'awalala waliwo ebitundu bye boogeddeko nga n'eddundu naye waliyo ettaka bwe twagala okuteeka naye eddundu wakyali wala nnyo bw'obalirira distance lwakiri mukono eyo wala nnyo naye twali twagala bino ebitundu ebiriwo saawa zino webabadde bayiwa kasasiro naye ku municipal level ebyetoolodde Kampala tujja kukkiriziganya tulabe butya bwe tukola nga bwe tuteekateeka ziri na zino tetwagala kuddamu kuyiwa kasasiro ku ngulu twagala kusooka kusima bayiwe kasasiro bwajjula nga bamuziika ngaate tusima ewalala bwe tutyo kijja kutuyambako n'okukola compost manure abantu baffe babe nga basobola nsaba ba well wishers nga bannaddiini nga ebitongole ebyenjawulo okujja okutuyambako kubanga naffe kino twakyetegekedde
Yes, tuli ba ministry ya bigwa tebiraze. Na ye etwache etegekedde. Mm. And so njaku saba abantu abo baje nabo batu njaka lokusima aba owino market. Mwaweleza engoye twazifunye. Mm. Engoye nice ategede namba meka baweze ngato za abana n'abantu abakulu baweleza yuko ne kukawunga nebijanjalo. Mm. Twabifunye mwebali abasubuzi bo wino. Mwebali nyo mwebali leddala. Kakati njagala okumaliriza ngamba subiza nti government ejagena maso nokulaba butya bwetumaliza omulimu guliwo asawa zino okulaba nga abantu baffe bonna abakyatubidde wansi eyo mukasasiro sirowooza nti bakyali balamu mpozi nga Katonda akoze miracle. Waliwo yagambye nti waliwo abaagwa mu kirombe eyo saidi obazaggana n'amalayo ewiiki bbiri ne bamusanga mulamu. Katusuubire nti tuyinza okufuna miracle bwetyo. Naye bwe tuba tufunye miracle naye tugezaako okulanga abantu baffe bonna abatubiddeyo wansi mu kasasiro beyaziika tutubajjayo. Ogwo omulimu abasirikale baffe abapoliisi abaabamagye bewaddeyo ogukola. Bewaddeyo ogukola n'ebitongole byaffe eby'enjawulo. And so okujjako muganda wange waba ayina ekyayinza okwongerako. Poze kisembayo gye njagala kuyogerako eri ku bya list y'abantu. Waliwo abalowooza nti osobola kugenda n'otekayo amannya go n'omala n'ofuna obuyambi nga gasiri ku bituufu. Togezako okukola kubanga eno list ejagenda ku mikono ya security. Ate nga security ekolagana ne aba local leaders. So beera nga oba oli ku list beera omuntu gwali mutuufu. Kubanga tewali omuntu agenda kufula buyambi nga badde ta qualifying ujifuna. Lastly, politicians bayogera nti government ina chekoze. Government ebadde on ground on time ate tuchakola. Ne abagamba government ekoze bali mu government bebe mupi. Sibe ba meya bali mu government ate basaba obululu tibagenda kuyamba abantu anti bo opposition kati bo opposition buli kitu naye walero meya natesezana naye bulungi. Nzali sibira nkono uyo musajja mu meeting. Nalabye nga tuteesa bulungi ate nga n'ebirowooza abireeta noga naye lwakitabikola ate ye meya. And so meya njagala okusiima owaleese ebirowooza ebirungi. Ne mukulu muwada this was the first time to sit with him. Kubanga abeera wala nnyo abamusibalaba naye olabye nga ebirowoozo bye bimu bibadde birungi. Ne mwami muli mama wayuni simumanyi olabye oyo wabaddeyo meya temutwalayo kasasiro simumanyi oyo nze aba opposition sibamanyi tomanyi sinaye kati ebisoomooza bibadde bingi naye njagala okubiddamu. Ekisooka enkuba etutataaganyiza nnyo embeera y'obudde ebadde mbi. Singa omulimu guno gwinawe gutuuse naye obudde bubadde bubi era tusaba Mukama Katonda enkya atuyambe. Enkuba ekendeereko. Ekirala abantu abamu abava ewala baagaana bo tubafiidingi mbuzi evudde eri abantu bange baabeeranga awo tamanyi na mannya. Ekyo kisoomoozo nno. Ekirala tukya tetunaba kufuna namba ntuufu abantu abali munda omwo mugundi bano bagamba mwebali abamu bagamba bali bajjeyo omu naye ate omula taliiwo. So tusaba bw'obanga obadde obeerawo obanga owagenzeeko ebweru okwogera n'abavunaanyizibwa okubagamba nti banayinze gye ndi tusobole okumanya ennamba y'abantu abakyali wansi eyo. Obutamanya namba kisoomoozo ky'amaanyi. Then bad smell wawunya kale waliwo nga bw'omanyi kasasiro. It's a challenge, isn't it? Yeah. Kati waliwo
masqueraders. Ile babade bagenda ku mocha leo ne baba fukutulayo. Abafude wange ne ku TV ndabi mubitekako. Mm. Bange mubitaddeko. Oli akreminga mukazi we aboluganda bagati bamumanyi. Amen. And so we have a number of masqueraders. Mm. So tusaba bana kukwata ndoza nkole bukozi kiragiro. Mm. Baba abantu bobo manyi to toina luganda kwabo. Mm. Be abali mu abafudde. Tujia. Mm-hmm. Kwa tujia kuswaza. Mm-hmm. Atene kila tuiza no kuteka kwa musango. Mm-hmm. Musango atenga simutono. So tusaba bananyini bafuba no beboka. Ababaja okulaba nga. Mwebaitaba na chiguanyizi. Mm-hmm. So bana chiguanyizi na mutu balabi. Mm-hmm. Mwebali. Kale. Singa katonda atuyame mulimo gwe tuguita mu nnaku entono ezijja obalu mu babiri singo budde bunaba bulungi ekirala eddundu nabagambi wali okusomoza nga distance ne kubo sirikole enkumba tujja kugana nabayo tugenda kukola isayo kaseera katono. Mm. Kwa tugenda kusima eri tude tugenda tuina bututeeka. Okay. Then waliwo ekyengera na ekyengera nawo waliwo tuizo kuteeka ate waliwo ne nabugabo update. Mm-hmm. Baina dumping site. So twagala okulaba mu biseera bino ebisoomooza tuleme ate okupoliticizing. Mm-hmm. Tukwatanize olusirunyoro lulimira gwanga tukwatanize olondese runyoro kwa mbade ngira kugenda yawo naye era enaku jetuina mu gatukola program eno ye kuteka mu mutima ugamba Karoli soko veyeyo. Mm. Bakule bine bigenda maso. Mm. Ebyagundi mulaga javu gundi mulaga javu gundi yakoze enenga amazima gali president yaragide investigations. Yes. Twagala kulaba. Yes. Bukwaba wabadde yulunyafa waguru ebimoto kabitwala yuka sasiro ani ayebase kumulimu. Yes. It's not going to be business as usual. Mm. Tugenda kunoonyereza okulaba ani yavuddeko bulagajjavu. Sijja kulimba. Mm. Nedda. What I'm saying enough is enough. Bakuwa dovunanyizibwa toyagala kubukola lwaki tovaawo. Ne tuteeka kabalala banasobola okukola. Mm. So sijja kubalimba tugenda kulaba ani. Mm. Ayasumagidde. Ani ayavuddeko ensobi eno. Mm. Ani ayakkiriza abantu okusenga awo muntu obazaawo ani ekibuuzo ekyo. Mm. Kijja kuddibwamu kuba president yataddeko abagenda okunoonyereza. Mm. Okunoonyereza. Mm. Nebitwalekera bizijo n'abakulembeze baffe abasinga mutambula ensi eno mugitambudde mugimazeeko. Mm. Mumanyi ebisasengeri gyebikolebwa mu nsi gundi egindi abikola bwe bati eno abikola bwe bati kyovudola nakugambye nti ebisasiro ebyo nakyogeddeko. Mm. Waliwo abantu abadde bajja naye bwe bajja nga bawa conditions nyingi oba ontegeera baagala amasanyalazi gonna gavumenti egagule. Mm. Baagala oba ontegeera badde batuwa conditions nyingi waliwo abawalabu abajja ennaku ezo sinamala mwezi nga bazze. Mm. Era nabo basindikibwa president tuliko tubayambako okulaba nga tubayisa mu registration process. Mm. Bisagala kwogera kuba tibinajja. Mm. Kuba abantu abamu bwe bamala okutuukawo ng'ate baleeta conditions endala. Mm. Kuba conditions muzitegeera bwe njogera bwe nti batekawo obukwakulizo. Obukwakulizo ogenda okulaba nga mbutuufu okuteeka abantu baffe mu oba mu mabanja ag'enkaniddaawo. Mm. Ng'ate oli mukulembeze ng'ati amabanja aganaasasula omujjwa n'omuzzukulugano. Mm. Kanoonya ate abalala naffe tunoonya. Mm. Of course tunoonya ne technology egenda ekyuka. Twagala okubawa essuubi nti gavumenti yaffe ne ya NRM erina bingi byekoze. Wakyaliwo ebisoomoozo naye tugenda kubyaŋŋanga era tujja kubimalawo. Okay. Twagala okusaasira bonna bonna abaafiiriddwa abantu baabwe okugyako ng'olina ekibuuzo. Nze wendi. Nawe abantu bange wano onaŋŋambye mwami Siruka webatuyitira mukwano gwaffe bitalo bisusse. Mm. Mutabaana gyagudde tusaba Katonda abayamba abaluŋŋamye
basobole okulongoosa gye bujja. Nze nkata Ismail ndijeza mukama akuume. Omukulu ono agambye Matovu ngambe lwatuwa Prime Minister nti mwami Kabi Muzaffa bisabiye okuba ejjinja jjinja amwagala nnyo ate akwebazizza okufaayo okujja mu programu onakulwaleero. Olwaleero mbadde sibalazanyiza n'abawambi buwambi. Anti muwulidde mukulu abagana. Nalumbye bulungi naga nedda kangene nungamye eggwanga. Okay. Kwanga president yalagira. Ngambira mama nabanja yebale nnyo byonna byakola tusiima naye munoonya nnyo kasita mama ojja mufuna n'essimu ojja gifuna. Mukulu Mivule yali yesimbye West Africa nono. Thank you sir for the show. I'm so happy to hear Honorable Lilian Aba speak Luganda fluently. Kudos. She has tried. Keep shining, Honorable Mivule Ronald. Owa East Africa kutubinde nyo. Ona agambe George Asimwe ikabula suka gombe. Nema kubale tulina ministry. Yebigwa bitalaze. Waluo yebigwa choka. Netafayo bile kukuda mkugwao. Mukasera kato kasasiro. Ayiwawa. Tunachukwa tia mumaso. Ono mkuru ye agambe Kaloli. Webali nyo program. Yebiga kasasiro bitukua size naku. Nawo twasize nako kubosirikiridde nnyo ye naye naffe lwe tulina kasasiro oluguudo lwaffe oluva emityana ogende mubende nga lubi nnyo oluguudo olugenda emityana mubende kontrakita yazeeko okukola abadde nga tannafuna ssente naye tugenda zimuwa ndooza wiiki eno bejja atandika okukolera ddala kubanga twamugambye. Kubanga tugenda kulumala kwa mitiana hiyo nange ruwe mpitako ruwe ruwo sacha bade bagamba abantu baloze baze mpita mbanga ne ukati kumacha mvude ka 10 ro era ku MPC enako eliyao runyiza at bitundu 5 runji 5 lufu yes kati njagala bategere ngabwe balumwa nange bwenumwa. Okay era tulufuako president juzi yalagira mu cabinet mangu sente zilabike era nange ne following a ministry ya finance. Okay. By the way ne minister wa finance waita kasaja waita waita wa mtu majuzi minister wa tourism waita tubayo ba minister wa transport minister of state transport ne waita so tufuayo. Okay abantu baleke tutunuliranga afu abatafuayo naye mabega usente zibalete ziriwo kati zaalabise kati chiwe dibaja jikola tugenda kola. Okay tuyanza nyo omanyi omanyi bwe kirumanga gwe oyita ku kikube ekyo ngate gwovu nanyizibwa naye nonyigiriza nolanga mu butufu sente teziriwo contract atuba tunamusasa naye kati I think that is done lujja kolebwa tulumale. Okay naye tubasaba nammwe mulime mufune bye mwisa kukuba okwo tugagawale. Okay okay but message nyinge zizewo zirete nze wendi wachise bachali wo message kanzu ngero zibasomera obudde buchali obudde buchali nze naba dokwebaka ne kwebaza na amanyi goteka mu buwereza ono mwana muto kumachanya agenda kubera ugenda kubera wa NTV 730 ayo muluzungu ayo gere bikwa arufukute. Okay yasome bitabo mbebaza ndoza kasukya kankomawo message singa bazimiriza mabasinga kati waliwo omugagana inaga mati bagemie olina wangemie nongema non jemba dendaga no bakubaliriza byonna ebyo maso obimaliriza kyekitegeeza okuba prime minister obyogano bimala yo byonna nebigwa kyekitegeeza nkwebaziza nnyo ekitiibwa tumale tuwumbe buuza ebibuuzo byonna ekyebalinga kubuuza ekikolenye kyabantu baawaabali awo ebikebe badde bayo nga bannabyo bifuzi n'abakulembeze baga nti babagobaganya gavumenti egenda bagobaganya gavumenti yaffe yayina remu yaabwe eno gavumenti y'abantu sikyo tewali agenda kubagobaganya okujjako njagala abantu balumirirwa obulamu okusinga obulamu bubwo
ngagwe tusaba mu bulumirirwe so bwe bakugamba nti wano waliwo obulabe kiriza kuba nawo obulabe kasasiro girabe kuli wali ozimbye nyumba eriyawo entumo ya kasasiro eri wali ejja kuziika and so bwe tubagamba banaye mwamukaawo mukirize okay kuba government eteekateeka okulabutya bwe tubakwatirako Wakiti wa malagala kutumite. Ate responsibility ya government okulabira buli citizen. Yes. Yani? Muvunanyizibwa bwa government okukuuma abantu obulamu bwabwe n'ebintu byabwe. Era bwe banagana abamunduza tujja bajja by force. Nitusaba bavemu mu mirembe. Bwe banalemeramu ng'oli agamba abanga muntu ayagala okwetuga. Bwe ayagala kwetuga era omuguu abagusalayo busazi. Nungwa wansi ni waga wagenda wali nawe. Wagenda kusiba. Mba kusiba. Kusiba. Ya. Kati chacha avude kwa kasasi ono kwa habika. Watu tumaze miaka. Enkube bade to nyanyi. Jitwewa. Jisuse. Miaka jitwewa kuteka kwa kasasi yao. Oh yes. Wabade wo. Obachi itemu. Okuruawu. To decommission. Simanyi wenyachoga. Decommissioning. We were supposed to decommission that site. Egaluweo. Yes, in 2021. Tuongera ke miaka miali. No, because KCCA was still following up this loan in 2023. So tebasobola ku decommissioninga kati ne bagula okuchovola abaliwo dundu. Je bagula ero kugula dundu. Nabine ifwe birabye njogeddeko kubade kulaga anti bateekateeka n'okugula ziri yiika ennya ze nkugambye ne tugenda okugira nga tusimeekinnya tugire nga katuyiwamu naye njagala okubasaba bakulembeze bannange kale abantu abamu baagala nnyo babalabe ku TV naganyi naganyi kasasiro waganyi kasasiro entebe naye ereeta kasasiro kati tugenda kukola tutya oyo bwentebe tugenda muteekawa mmanyi mwagenda ne muleeta omulembe wano buli muntu ayagala bamulabe ku TV agende ku TikTok buli muntu kakati nkugambe mulembe guli wano omugulese ogwo kubeera nga abantu abakulembeze naddala abuludda luliwo tegedde luliwo olutegedde baagala nnyo okukola nga babalaba naye nga ebintu bingi bye tusaanye okukola nga tumaze okwefumiitiriza omukulu mutabani wa Salompas wedde obumanyi agambye nti ekigambo ky'okusosola mu kasasiro ne tumukolanga wanjawulo kintu kikulu nnyo ne tuteeseteese wajja tugenda omutwala ye kwe tugenda okukola nanti kakati kyovola nkugambe twakoze tugenda kukola ebinnya bina sigenda bikkiriza it's not going to be business as usual simanyi bwenkyogera naye nga katugenda kubeeranga nga tusima ebinnya ebimu nakavundira kuba abantu basobola omukozesa tubiteeke byokka ebivunda ebya pulasitika tubiteeke byokka ebyebyuma waliwo bebalita ebyuma naye ebyuma nno nga babisolooza ebyo tebikyabeerayo nabyo tubiteeke byokka ate n'ebivira byokka kuba ebimu biddayo mu kampuni kyovula abali wagambye bizinesi ebimu biddayo mu kampuni babeere kati nga babyola byanguyirwa tetujja kuddamu kufuna kasasiro w'amaanyi mbeba zizanyuma mama deka nsibuleko ku bantu bekakumira ne tubasasi tumutusasire twatusubira kuba ne minister wa Kampala ne yabade ne prime minister naye ebanga tasobodde kujja angambe tasobodde ajja kumbulira ensonga ekya tubade na akamala kasta wabade prime minister ye number 5 wa government omanyi number 5 asobola okuteeba asobola okuzannya emabega n'aziyiza asobola okuweereza asobola okukola byonna nga tugenda okumaliriza program tufune obubaka obusembayo ku kino kasooke ne honorable minister aba era nsasidde abantu baffe nsaba nti Katonda abakwatira bumu tuyongera amaaso basabira ate ffe nga ministry ya ebigwaga tebiraze tujja kuyongera amaaso okukola mirimu misana n'ekiro okulaba nti abantu baffe bateredde nga tunakutuuka kukiwadde kugendako nina kinyagadde ekibala kisigaddewo nayogerako ne ministre n'abakungu abava ministre eyo nalinyina kyenjagala okusaba okukola
naye ngwe nakyokola nti ng'otambudde ogenze ebitundu by'ebusoga ebyawa ng'ogenze nga pulezidenti byakutuma mu ggwanga lino ogenda okugaya n'abantu abantu bafune sente mu nsawo bave mu bwavu saala kumaliriza puroguraamu eno tonagira ku kintu ekyo wakikola e Masaka eyo naliyo naye awala saaliwo kitambula kitya ekiwaggawaza abantu bafune akasente bakyuse mu bulamu kakati nga mmaliriza oweekitiibwa pulezidenti mu 2022 omwezi gw'okutaano yandagira n'agamba kwanaganya gavumenti yonna olabe nga mugenda ekisooka okulambula empeereza ya gavumenti yonna kyovula tugenda mu malwaliro ne tukebera enguudo ne tukebera nga bw'obimanya amazzi era ntambula ne baminisita zibonna abo okulaba butya bwe tulaba nga tereza okulaba PDM bwekola okulaba emyoga n'empeereza zonna kubanga tosobola kwogera ku byakukulaakulanya bantu n'obulimi nga toyogedde ku nguudo bwe banaalima babiiseewa tosobola kwogera ku kukulaakulanya n'abantu nga toyogedde ku mazzi amazzi aga production n'amazzi ag'okukozesa mu bulamu kyovula buli we tugenze tukoze medical camp tosobola kwogera kukulaakulanya bantu ng'abantu balwadde ekyovula tugenda n'ebitongole ebyo byonna tosobola kwogera ku nkulaakulanya y'abantu nga tuyogedde butya abantu bagenda okwekulaakulanya naddala twogedde ku butya bwe tugenda okumalawo okusoomooza okubadde mu byobulimi ensigo etali ku mutindo tugyogeddeko ali tutwala ensigo yennyini pulezidenti yalagira ebitongole nga ekya prisons NEC ebitongole byaffe ebya agriculture njagala okusiima baminisita ba agriculture betutambudde ffenna nga na Greek okujja n'ensigo ennungi naro ebitongole obimanyi UCDA ensigo y'emmwanyi ennungi tutambula nabyo byonna okulaba ng'abantu baffe ate butya bwe tuziyiza ebirwadde ebirumba ebirime byaffe ate butya bwe tuyamba abantu baffe abali ku nnyanja intervention in the fisheries subsector so baminisita abo natambula nabo n'ebitongole byonna bwe tugenda tetulekaawo kyekimu kivula wekyali e Masaka ensi yagamba bannaye ate butya bwe tujja okulaba abantu bano abalina ettaka eringi bwe tubateeka mu nteekateeka za gavumenti zino naddala ne bafuna ku kasente akawerako ne bakozesa mechanization butya bwe tukola mechanization oba kiyite ntya okukozesa tractor okukozesa ebyuma bikalimagezi ne tuva ku ngalo bugalo kubanga w'olima n'engalo tewenkanankana n'oli alimye tractor abantu abamu asobola okwegulira tractor naye agijjawa n'okubalaga ebitongole bitutambula nabyo byonna abantu baagala ensigo ennungi tutambula n'abantu abo private sector tutambula nabo tugenda ne Bukoola tugenda ne Naseko tugenda ebitongole byonna tutambula nabyo butya bwe tuteeka okujimusa ebijimusa ebyenjawulo kuba abantu bababba eyo NPK ne bagimuguza 2025 naye ng'ate bano bwe tutambula nabo 14-12 owulidde so tulina ebitongole bingi ebiza okukola okugatta omutindo butya bwe tugatta omutindo abantu baffe ettaka lifunze minisitule ya land tutambula nayo enkaayana eziri ku ttaka tosobola kwogera ku byakulima nga abantu bali mu kubanyaga ku ttaka lyabo gavumenti onotambula nayo yonna is the whole of government business ngekigendererwa ekigendererwa kukuba abantu bizinesi tubateeka bizinesi ya gavumenti mu maaso abavubuka baagala nnyo abayimbi naye bwe bajja n'abayimbi bali be tuba tugenze nabo ffe ne tuteekako meseji ya gavumenti twagala abantu bamanye gavumenti byekola twagala abantu batubuulire ebizibu bye bayitamu ate tutegeere butya bwe tubikola ki bwe tubikolako ensonga nyingi nnyo ze tugenze tukolako era nsuubira we tugenze ate tujja kuddayo bwe tuvaayo tuleka ng'ate e districts n'aba MPs n'abalala ng'ate nabo bakola ekyabwe twagala ensi eno ekulaakulane twagala Uganda ebeere one of the developed countries in the future mu myaka mitono nnyo tulina oil oil agenda kwongerako
already tuli mu lower middle income status. Tulowooza nti mu maaso awo ensi yaffe egenda kubeera a developed country. Okay. Ng'enguudo zonna nkole era ensinga tuzikoze by the way. Kampala wano twagala kulaba butya enguudo zonna bwe ziggwamu ebinnya. Era olaba juzi bwe tubadde tutambula mu Kampala. Kampala buli luguudo luliko contractor. Naye wabaddemu obusoomoozi obutonotono. Bwe tugenze emisizi ko tugende road block tugenze tuzijjako. Ng'ebintu bitambula. Bana Uganda mbagala nnyo. Njagala nnyo mwenna ba maama ba taata. Naye saba kintu kimu nga mmaliriza. Buli muntu afeeyo okulaba ng'alina kyakola ekimuyingiza essente. Gavumenti yaffe ya NRM ekoze enguudo. Naye abantu abamu bakyali baavu. Twagala okukozesa enguudo zino kwekulako. Naye twagala mukozese omukisa gavumenti gwe bawadde emikisa gya PDM. Essente za PDM za bwereere. Buli kaseera lwezijja wano kyogerako. Essente z'emyoga. Essente za grow. Waliwo ekitongole kye tuleese ekipya. Omukyalo ofuna miliyoni nnya okudda waggulu. Gwabalina kyemukolako. Eza PDM zino nazijja wano nezinyonyola z'abantu abatandika baavu. Waliwo nagenze nesanga baazi wa musuubuzi wa mwanyi. Oyo abamu tujja kubasiba nno. So government eyina bingi byekoze okuyambako. Ni fact ze mu ofiisi yange kati twafuka nga kyabulambuzi. Bava juzi nafunye aba Botswana. Abalaba bavaawa abamu bava ne mu nsi z'ebweru. Ekisembayo njagala okusiima UN. Bampise nga 18 ogw'omwenda okuwa Uganda ekirabo. Ekirabo award. Kyekirabo? Kyekirabo. Bagenda kumpa ekirabo nga omu ku ba Prime Minister mu nsi yonna abasosowaza okukulaakulanya abantu ba bulijjo. Ojja kuba obiraba. Abalaba CNN n'abalaba BBC kino mukiraba. Nti bagenda okutuwaako naffe kutuliko organizing. Si nze baba baliko organizing mukama wange president. Kuba era singa tiyatuwa mukisa. Oluusi twali badde tetusobodde naffe kwesa mukisa guno aweso. Njagala okumaliza nga musiima. Nti yeebale nange okunkwasaako ku nkasi. Nange ensi yonna nentegeera nzaani munnakyalo owere kakumiro mbaagala nnyo abantu be kakumiro mbatumidde n'abantu bakitigumu batumidde nnyo batumire mu luzungu oluganda tebatumanyi oba yogera kali abakitigumu naalo mu lwaku makitiguma moro wafoyo mateeka nubameti ugumu nange njogera olwange nawe mama abantu bakakumiro nabunyoro yona kutwara hamu mbaramukize nimbagondeza kurara kurungi mukama alinde amina naffe twebaziza nnyo obudde maze wano lwaleero ni wadde kyabadde kyamangu naye nga kisaanidde nga kitukwatako nga kiruma kiri mu ggwanga abantu tufaako kati kakasente bannayuganda bafunye essuubi nti enkyukakyuka ejja kubeerawo kasasiro tujja mukwata mu ngeri y'enjawuloko kati mu maaso naliwo kati tebajja mugobaganya bana abajindi abadde amugobaganyiza bajja mukkiriza omutwala ewaabwe. Tukwebaza okuteekateeka ensonga eno bulungi okutambula ku bigwa tibitalaze ne tusobola obikolako. Owekitiibwa Lilian Abel webale nnyo pulogulaamu eno. Tukwagaliza birungi bingi. In fact olwawo kitegeera nti alisobola bw'atyo ebizibu bituletedde okumanya ekirungi ekikulimu. Twebaza nnyo bannaffe wenna benkoze na programu webale nnyo muganda wange Musoke Mwami Kayira good manager wange ne bannange bano betukola ffenna mbagaliza ekiseera ekirungi njagala musibe bulungi tugende maaso n'okulwanagana n'ensi tusobole okukulaakulana n'okufuna ensimbi kama wakume era mweraba